Ng'ekibiina ki NRM mukirekera okujaguza emyaka 38 nga kiri mu buyinza. Babazaako mu kibiina kino batendeeza ekibiina kye olw'ebirungi bye kikoze ebyanaggwano, okuli ebyentambula, ebyenjigiriza wamu n'ebirala bingi. Constitution y'abantu y'Abannayuganda nga bwe bagyekoledde, nga bye baagala bye bateekamu, bye baagala bikole. And it's what is happening. Enguudo zeeyongedde, border to border collars. I'm sure border to border chorus at Kitali Wu, Garu and Guru Aru and Paka Nimuri, you know, that what is he? That what he chorus. Avranza Kuofus, he has run a commutimeter from Nasa Matovini. A Tegas and Gokwanga any mobiles, a Cabonia Carago Columbus of women in Bay. O Kaukanakono Fuz of Wally Womb. Akasa Munana, Rinachet Tegas, Egwang. Tegas, Auntie. Obutyaba gavuno gwaliwo ono amaze emyaka ebiri afuddeko, ono amazeko gumu afuddeko, na okutambula omugendo okuva mu gavumenti ey'okuwamba n'okugenda mu gavumenti erondebwa akalulu. Bano bwe tubabuuzizza oba ebyalwanya mukama waabwe ate biringa ebizzeemu, bazzeemu bwe bati. Nala kutegeeza nti mu gavumenti zonna mu ebiri kaze Kenya kaze the quarter foot cooker. Make America, the same. A double quarter. A saw of Jagger, who seems to require bravo. To work your solo garment, or solo call a beauty you never know to kiss a moon. Name for two level, be she behind between you again, you. Roadblocks, which has never come up. Could drop with one that you broke or roadblocks. If you don't worry, you come by Dende, Navanans. But whatever you have Abanansi tebabalabula nti wano waliwo ekizibu. Mbawadde n'ekyokulabirako. Nze ntera okulaba omukulu enanga, spokesperson wa police, ng'asaba abantu alina amawulire agakwata ku kino muleete mutuwe. Abantu ne bagaana. Lieutenant Jafari Mugera nga byakwerinda mu kibuga Kampala, ategeeza nga watale gavumenti talina kusoomoozebwa. Kyokka nga ye President Museveni akoze birungi ebitundu 9/10. Nga kugamba Museveni wadde waliwo ebidemi ewaleeta natukibwako naye nga bitukibwako bye kumpi 90% olw'ensonga Uganda bagisanga ng'eri mu mbeera mbi nnyo Kampala nga ebizimbe bikadde nnyo ebizimbe byonna babikadde babimenyemu bazimbe ebipya. Kyokka waliwo n'abasabye Pulezidenti atandika enkola y'okukyalanga mu bitundu abeera wagenda okuba emikolo. Rachi disabiti nambo rategere bizibu abantu bayita mu kitundu ekyo. Fe tuyina ekirowoozo kyaffe nga fronasa. Tetwagala president abeere ng'ava mu state house olunaku olwo nga kati 26 awenyure mpaka jinja no. Fe twagala bwe basampolinga nti kati tujja kulujaguliza ku jinja amaleyo wiki ayogere n'abakulembeze baba ademu ayogere n'abantu. Emikolo gya Amenunula Agemyaka 38 jakuya mu kibuga ky'ejjinja ku lwokutaano olwasabbiiti eno. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasokolomo.